Abawuliriza waffe abalungi tubaniriza ku mukutu gaffe ogwa Nalumange The Divine Insay Nalankawala Namirembe Insay. Ababuusaako mwenna gye mwesinziira okuba nga mutuwuliriza mbibaliza ddala kyansuso okwekumira ku mukutu gwaffe kuno olw'okubanga mmwe mutwongeramu amaanyi likes ezo ebibuuzo bye mututeerayo ate era nange sijja kubalwesaayo. Katusabakulire ensonga ya ebirooto nga bwe twagambye nti ennaku zino tugenda bba nga tutunuulira ebirooto byammwe ate tusooke tube nga tubaako we tubituusa tuyeeketeddeyo ku nsonga ziri internal. Thank you for this opportunity. You're welcome. Kubanga abantu babadde bacomplaininga nga bagamba ne wetuweereza ebibuuzo in the comments ne bwe tukuba amasimu olwo yaŋŋambye nti wagambye ojja kuddamu okube saamuddiramu kubira. Ekituufu byankwasaganya nzijukira ku lunaku olwo lwe yakuba essimu twalinayo ekyejjulo nesobola kubanga obudde bwe nali muwadde ate ne neesanga nga ndi bizebize binkuttemu ate okimanyi nti ate nkeera otandikira ku puroguramu ndala nnyo kale okuba munnange ne ngamba tujja kuddira if you don't see the call again obanga ddala oli mu bwetaavu ojja kuddamu okuba essimu eyo. Nalongo njagala tutandikire ku ono leero akadde kano kennyini alootanga ebiseera ebisinga ng'azaala. Ebirooto bye agambye bitambulira nnyo mu kubanga azaala bw'aba tali mu kuzaala abeera lubuto. Nalongo twekanze nga abalonda ebiseera ebisinga bayita mu birooto bino. Abamu baloose nga nno bazaala because she is saying aloota azaala naye talinaayo na mwana. Aloota ng'ali mbuto naye ng'ate tabeera lubuto in reality. Yebuuza lwaki aloota ebirooto bino ebitatadde ebikwatagana ku lubuto ebikwatagana n'okuzaala. Okay. She feels that pain ey'omwana n'okuluma okwo. Awo wennyini wenjagala tube nga tutandikira olunaku lwaleero. Okubeera nga omukyala asobola okuloota ebirooto ng'ali lubuto sinakindi ng'azaala ate nga tazaalangako oba nga tafunangako ku lubuto. Ebirooto bino biba bitegeeza nti omuntu oyo omukyala oyo yafumbirwa kabaka. Yafumbirwa kabaka bulamu era ayina omulongo wa kabaka gw'ateekeddwa okuzaala. So mu bufunze abeera muka kabaka kubanga togenda kuzaala mulongo wa kabaka ate nga toli mukyala wa kabaka. Nalongo ate ansa gy'ozzeemu nga yeeraliikiriza. Ate yeeraliikiriza ki? Ogenze n'ogamba omwana mbu simanya kitegeeza yafumbirwa kabaka, kabaka bulamu. Of course abasinga ku ffe tumumanyi tumuwulira, kizibu obeera ku kyasa kino kwe tuli n'ogamba nti tomanyi kabaka bulamu. Celeb. Yaliko ekituufu twakkiriza nti simanyi kati oba kati watugeraageranya ku by'abayimbi. Abantu tosobola kubanga olaba bano obwa celeb tebukyaweza na mwaka. Naye obwafa empozi mbadde genda kugamba obwafa ngo nikyogamba bwaggwakutta kale kuba obwagaza bubadde bukya ye lwaki eyo ng'entayo katudde ku nsonga z'omukyala. Waliwo eyambuuziza nti lwaki ebiseera ebisinga Nalongo ogamba nti ebirooto omukyala n'aweereza. Banange bino si byakulimba, abakazi twesanze nga fe abasinga mu zino ensonga. Sigamba mbu kyeyagalire naye twesanga bwesanze era ebiseera ebisinga munnaye be batava ku masimu. Be batava ku masimu. Ate kati ekireetera abakyala okubeera nga be bangi mu nsonga zino kubanga essaawa eno amaanyi agaliwo agasinga obungi masajja. Ate it is on a very rare occasion nti osanga amaanyi gano amasajja nga gatudde ku basajja okuggyako agamu amatonotono ddala nno ago agatambulira mu butabaazi obutabuvaamu. Naye amaanyi agatudde mu bulangira, agatudde mu bwakabaka, agamaanyi bwe gati ebiseera ebisinga gawasa abakyala. Gawasa abakyala y'ensonga lwaki essaawa eno abakyala bangi nnyo mu nsonga zino. So bw'oloota nga oli lubuto
bw'oloota nga ozaala ensonga ziba za Kabaka era kiba kikwetaagisa okubaako ensonga za Kabaka z'okola okuba nga otereeza. Of course abajja zikubuulira. On the other hand, kisobola okutegeeza nti okuloota ng'olina ettu kisobola okutegeeza nti eriyo ekirowoozo ekirungi ky'onootera okuba nga otuukako era ogambye ekirowoozo ekirungi Mm. something good. yeah. Kakati eyabuuzizza obubaka buno n'olaba njagadde nsooke nkulumemuko yagambye nti eyasooka okumuvunulira yamulaga nti okuloota ettu kwegamba alinga eyabadde abuuza kyetugamba let's get the second thought of this person kati nga ye bamulaga nti ettu kitegeeza bizibu otumbidde ojjuzza weetisse nga bwe bagamba bambi omukazi w'olubuto aba muzito kati ye n'amulaga nti obwo buzibu bwe weetisse buzito. No, tetusobola kiraba bwe kityo kubanga you can't see a child akyali mu lubuto ffe kye tuyita ekintu as being a problem. It is a sign of hope Because and good hope, by good the way. hope. Yes. Because you're bringing life. Yes. Okay, Singa byali nandikiriziganya bizibu naawe. then abantu bali badde tebakyasobola kwindawujinga mu kugamba nti babikola. Obikola tubikola Ati kati bitunyumira naye osobola just okubikola naye like singa tetulina olaba bw'obeera wano oyinza okulowooza abantu tebazaala naye genda mu ddwaliro olabe. of course abakazi bajjulidde Yeah, ensonga singa z'okuzaala. byali bizibu singa tebazaala naye I'm telling you okuzaala it cannot be seen as mu ngeri eyo. Naye omukazi ono obuzibu bwonna bw'ayitamu ng'ali lubuto abugumira kubanga aba alina essuubi nti agenda kuleeta obulamu ku nsi kuno okugenda okutuula awo buseke bumusanyuse ng'alaba a reflection of her ekintu ekyamuvaamu nalonga w'osinziira n'otugamba nti esobola wekitaba okuba mulongo yeah kiyinza okuba ekirowoozo ekirungi. ekirungi. Yes. Let's say hope. Yes. Lisobola okuba essuubi. So bwe kiba nti oloota ozaala kiba kitegeeza nti olina zino ideas ennungi ezikuvaamu and they are being implemented. Okay. Yeah. Kati bw'oba nga olina ekirowoozo kye walowoozaako say like wagamba omwami wo naye omanyi twetaaga tufuneyo ku faamu tuguleyo ettaka tukole ki tukole faamu and then ekyo ekirowoozo ogenda okimugamba most likely bw'oba nga gwe muntu alootera mu kiti kino ng'otuddemu buno obwa Nnaalongo ojja kusooka kuloota ng'oli lubuto. Kati ate wano wekyawukanira the bad side of it can be in these times ng'omukyala aloose ng'ali lubuto ne luvaamu. That is an aborted mission. Kiba kitegeeza ky'obadde oyagala tekijja kukola. Katugeze ekirowoozo wakifuna n'okiguza omwami n'akikkiriza. Bw'oloota ng'olubuto luvuddemu kiba kitegeeza nga toli lubuto kiba kitegeeza nti omwami yafunyeyo a better option. Oba tugambe kyonna kyempulaninga okukola awo mu maaso tekijja kukola. tekigenda kukola. Kwegamba kino kye mubadde mutunuulidde ng'essuubi lyammwe kye mbadde musazeemu kati kye mugenda okukola walabiseewo oba wagenda kulabikawo a better option egenda okuleetera kino okufeyiringa. Katugeze bwe mba mubadde mulowooza ku kyakukola faamu muyinza okuba nga mukyali awo oba bbanka nga tegenda bbawa ssente zigenda kukola project oba nga omwami wo ogwo omulimu agenda guvaako ate nga gwagenda okufuna tegujja mmusobozesa kubeera ng'atuukiza project oba yafunyeyo omukyalo omulala mpasula agenda omuteekamu ssente n'abaako ebirala byamulaga kati nga gwe bino ebibyo tebikyakola ki. ne mugaggawalirawo. So an abortion may mean nti ekintu kikoze eki ekintu kifeyirinze ekyo kye mubadde muteekateeka okukola of which delivery means nti kakati kigenda kuba nga kiteekebwa mu nkola. So whatever it says kyonna kye mugamba oba kyonna kye muba muteekateeka essaawa eyo babeera bakwanukidde
Yeah, baba directly. bakwanukudde nti kijja kukola oba tekijja kukola. So ze zimu Yeah. engeri ze tuyinza okugamba bajjajjaffe ze batwanukuliramu. Of course. Anti tubeera tulinda ffe ansi ey'okugamba kino tekikola. Of course. Era kiringa waliwo ono yaloota nga azadde omwana naye ng'omwana akulira ku speed. Okay. And people were like, no, bannange oyo tayinza kuba mwana akula atya bw'atyo. Emu 2 atambudde 3 nnyo akoze bw'ati. Yeah, addukira ku speed ya kizungiriza. Yeah, so ne kiba nga bajjajja bagezaako okulaga nti kino ky'oyagala okukola singa okikola nga bw'oyagala okukikola kigenda kuleeta doubt mu bantu. Bagambe those are the times abantu lwe bakugangingira up and they're like yagula amayembe. Okay. Kisoboka kityo okubanga ffe twakola ekiduuka awo ne kigaana okukola ye n'akola ekiduuka amangu ago n'ennyumba yennyini agiguze. Nalongo kyogamba like people are doubting your wetunaayiga ability. ne tuwa obudde obubaka oba endooto eziyita ku mitwe gyaffe birimu ne future. Of course. Ebirooto bijjuddemu buli kimu ebyo olumu bye tunoonya bye twesanga nga tunoonyeza mu basawo okubanga batubuulira. Ebisinga obungi bibeera mu birooto omwo. Okay, awo wennyini wenjagala tusinziire okulaba nga abaana bato abajumbidde okubuuza ebibuuzo bino ebikwatagana ku birooto byabwe tubimalayo. Nalongo tweweeyo tubimaleyo. Tweweeyo ensonga eno tube nga tegikuba so tugenda bimalayo era naawe ayina ebirooto byo biteekere ddala awo tubimale lumu tumanye nti ebyo tubimaliriza kati ate tugenda kuyiga birala. Tukiweemuko ku budde ate tube nga tuyiga ensonga endala nga ebirooto byammwe ate we bikuŋŋaana. Kikooyamuko Nalongo oli ayinza obbuuzaayo leero kimu 2 kwegamba expecting answers. Naye kale we tuba nga tubikuŋŋaanyiza nga bwe tuzze tukola si kuba nti tubadde tetubawa budde naye tuzze tubiteekateeka n'okubanga tumala okubifuna mu bujjuvu we give you the right answers. Yeah, so katukomewo ate tulaba ekirooto ky'ono aloota ng'alabirira abaana. Okay. Wekomera ku mukutu ogwa Nalubale the Divine. Kiyinza kubeera kitya nga mu birooto byo toteŋŋana n'abaana. Sometimes abamu mutera okugabula abaana tolakalira akome atakomera mpeera tukomawo. Weewaawo.